tuli ku lifestyle mujye bereje mukwasaganya nsubira muri bulungi Rose Construction kuzira omusavu nana nana kinana munya savu mchana mutano banonyeko mu connectinge ate nze ofuna ku Facebook waso Emmanuel mujye togereke ebyetaka erije tubeera kakati Aila Mayanja Chameleone ndoza tikatu kandi twalireko Aila Mayanja ye muwala wa Chameleone abasigati bakimanyi nadala mwabo mulembe guno omuto tebakimanyi ti Chameleone na nayo first born aweze emyaka 18 bamanyi ono bano ba aba ne buno obuto obuliwo inayo omwana gwe yasooka okuzaala mu mukyala gwe bayitanga Great Onshare oba gwe mwayitanga Dorothea omukyala ono namukadde ye mukyala yasiteeka mu Chameleone omusimbi omusimbi omuyitirivu ennyo nga bw'okiwulira nga Chameleone ali kukubanga ayimba oba osanga singa si kyalo ono singa tekamiriwe ennaku zino taliiwo tomanya byensi kubanga omukyala besangeyo Kenya ne beyiwamu amapenzi ne beyagalana omukyala naleka mu Chameleone sente Chameleone namusasula mujja mu kiwanga era bw'atyo namuzaalira omwana oluvannyuma ebitabuka omukyala n'akwatamu gageye ebibiri gigi yadda n'ayitamu n'omwana we abazungu amanyi ku baana baabwe Chameleone kwe kufuna Danira muwala wa faza ekyo ne kiba nga kitandikira awo omwana omuwa Chameleone ajuzi waliwo ne ono muto yatikkirwa omusomo guno omujije mugumanyi gwe musoma omujiji gwali nga muzibu okusoma bannaye twagusomako naye baaba gwagaana zisaagumalaako nze nga sinaga galimisibwa abantu nga batulimisa ku chachi wowo omusomesa nabungi enkujjukira ku paalisi ekatadde nze era banne omusomo nagugaana anyway naye tuli gusoma nga tugenda kuwasa kasita obudde bukyaliyo waliwo omuto yakamala okugusoma juzi mwamulaba nga amuteddeyo muwalawe ng'asomye omujiji kyamakulu nnyo abaana okusoma emijiji naddala mu budini y'obukatoliki oyaba yakamala ono aliya simanya aira simanya aira ono omukulu ow'ekkumi n'omunaana naye yatikkiddwa ono yatikkiddwa simu bya muziki nga kitaawe yatikkiddwa mu photography fashion and design art photography fashion and design okukuba bifaananyi bipikicha kwambaza abantu ku designing amivazi n'ebirala bye bamutikkiddemu omwana omuwala oyo era Chameleone nate count congratulations to my daughter I'm proud of you so bwe gutobe guli kirungi okulaba nga omwana bayongera okuba ng'asoma ye si mukubi wa muziki mpozi nga anaji developinga ye yasalawo agende mu bintu bya fashion photography n'ebirala manya ate ebintu bya fashion ebyo mbazungu birimu akasente ebintu byomuzoleya wano ate mbazungu bye bikola sente wano kizibu okusanga omusawo ajjanja abulwadde bw'emitwe era tebawulikika nnyo naye ate mbazungu okujjanja bulwadde bw'omutwe omu ku birwadde ku busawo obusinga okukola sente era oba ovaeno ng'oli psychiatrist sente mbazungu ofuna so bwe gutebe guli kongs Dr. Jose Chameleone n'omwana okuba ng'atuse ku kkula eryo n'abalamuje ndoza katulinda waani kuba ne beba ayinayo omukulu Henrik tetumanyi byakola nasema kumanya ng'ali ku university oba KIU naye tetanaba kutikkirwa Bobi Wine na Kampala akyasoma akyatetenkanya bitabo n'abalamuja kugira Chameleone agee manyi yabeera ekizampu buli dakiika buli dakiika be ekizampu nze bwasoma Emmanuel.